الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يقول الله سبحانه وتعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا ويقول الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ويقول الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أحبتي في الله أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله أتينا ملوجك الله سبحانه وتعالى ويا الله سبحانه وتعالى قبتين للزاء يا يوك أنا كبيت يرنا فليس كمثله شيء Atukaka santi teri yoji intucho ndaji mufana na. Mwuri imbera yonna teri chifana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wahuwa sami'u al-basir. Uyu Allah subhanahu wa ta'ala ya singo kuulira. Atira ya singa mwukulame imbera za fezo na. Uyu Allah subhanahu wa ta'ala kutende liza. Ya tutonda na tusa kuna kunsi. Mkutusa kuna kunsi. Yaline insonga ruwachi ya tusako. Insonga Allah subhanahu wa ta'ala kuyasinzi ilo tutonda. Yajitu tegeza damu Qur'an. Naga antu wama khalaktu ljinna wal insa illa liyabudu. Mkutonde wakwa mkutuwao kuna kunsi. Wamune mitonde vila leviti wa majini. Ichaba toza ila liyabudun. Jari chugendi rocha kusinza. Chibachana kunyo. Mukubango wanga lila kusi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uli ya riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utambu lila mubukumi we. Noba gawela vila ensonge ya kutozo kusa kuna kusi. Maganda wangaba kiliza. Tuzako kusali ya Nabi wa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Iyatuwa galiza kulichiruji chonda. Iyatuwa galiza. Mkubanga tuwa angala mubu na mubu na wensi. Ndatubu itamu mbele singo kumenoji. Mituma na mkubanga mubu na mubu na wensi tuwa angate uluji. Sumuro kubanga ne maso ga Allah kunkomerera tujja kuba mbulamu obulungi. Kijja kuba kya nnaku nnyo. Okubanga wayita mu bulamu buno obw'eddunia. Ng'obolya wabuyita mu mbeera ezibu ennyo. Ate otuuke ne ku akhira ng'ate obulamu bujja kuba buzibu. Nabwe kitwe baganda bange abakkiriza. Tuongira okusalira nabi wafe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yatuka mumbira.
yategeeza basahaba n'abagamba nti walidtu law anni ra'aytu ikhwani, beegomba nnyo singa ndaba ku baganda bange. Basahaba bamugamba nti ya rasulallah, owange gombaka wa Allah, ffe tetuli baganda bo. N'abagamba nti antum ashabi, bwe muli basahaba bange. Ne waliwo baganda bange benjogerako, abantu abagenda okujja oluvannyuma lwange, wayuminuuna bi, babenga banzikiririzaamu naye nga walam yarawuni, tebandabangako wabula okuwuli obuwulizi. Tyaliyo omusajja gwe bayita Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, oluvannyuma lw'okubanga mumuwulidde ne mubanga mumukkiriza, nabbi sallallahu alaihi wasallam yeegomba okubanga abatunulako, yeegomba okubanga abalabako mu abantu abamukkiriza nga temulabangako. Tusaba Allah subhanahu wataala atukuumire mu mbeera esinga okuba ennungi, tusobole okubanga tutuuka yawma alqiyama tusinkane nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, atulabeko nga tuli mu kifaananyi ekisinga okuba ekinungi, nga tetuli mu bantu abo abagenda okubanga basembera mu maaso wali yawma alqiyama, abantu nga bagobwa ku luzzi lwe ng'abagamba nti ashabi ashabi, abo bantu bange mbaleke, nga bamugamba nti ya Muhammad innaka la tadiri ma ahdathu ba'dak, bano betugobaganya betugoba ku luzzi wano, la tadiri ma ahdathu ba'dak, tomanyi biki bye bakola luvannyuma lwo. Yadde obalaba mu kifaananyi eky'obusiraamu naye bingi nnyo, ghayyaru wa baddalu, bakyuka ne bakyusa mu ddiini ya Allah subhanahu wataala. Nabbi agambye nti suhqan suhqan, mubongereyo eri muliro. Nabwekityo tube mu kifaananyi ekirungi eky'obusiraamu, ekifaananyi nabbi sallallahu alaihi wasallam nga bw'aba akulabyeko alabira ddala omusiraamu ddala omutuufu. Baganda bange abakkiriza, Allah subhanahu wataala ayina embeera ezimu ze yatulaga mu Qur'an, ng'embeera ezo singa omuddu aba azitambuliddeko, Allah subhanahu wataala akuwa kye tuyita alhayatu saida, Allah akuwa obulamu nga bulungi. Emirimu egyo nga bw'oba ogyekutteko, Allah subhanahu wataala akuwa obulamu obulungi fil hayati dunia, mu bulamu buno obw'oku dduniya ne ku nkomerero, Allah agenda kubanga akuwa obulamu obulungi. La yajtamiu shaqa, obulamu obubi tebusobola kubanga bwegatta na muntu akola mirimu gino. Allah subhanahu wataala gyatunokolerayo mu Qur'an, omulimu ogusooka ku mirimu Allah subhanahu wataala gyatayinza kuba nti omuntu agikoze ate n'amuwa obulamu nga bubi, mwe muli omulimu gw'okubanga oyina enkolagana ennungi n'abazadde. Buli lw'oba nga oyina enkolagana ennungi ne bazadde bo, sawa mwe bali mu dduniya oba baavaamu mu dduniya, kaseeba ng'enkolagana yo nnungi nabo, Allah subhanahu wataala agenda kubanga akuwa obulamu bulungi. Waliwo omu ku bannabbi ba Allah subhanahu wataala eyeenyumiriza mu kubanga Allah subhanahu wataala yamuwa ekirabo eky'okubanga ayisa bulungi bazadde be, n'agamba nti wabarran biwalidati walam yajalni jabbaran shaqiya. Allah subhanahu wataala yampa eky'okubanga mpisa bulungi bazadde bange. Waliwo mu busiraamu kye tuyita birru lwalidain ne taatu lwalidain, waliwo okugondera abazadde, ne wabaawo okuyisa obulungi abazadde. Taatu lwalidain, okugondera abazadde, ye muzadde okubanga akutumye munnaye ndeeteraayo kano n'okaleeta, nkolera kino n'okimukolera, ekitambulira mu taati lwalidain, kitambulira mu kugondera bazadde.
Omuzadde singa gamba sina kasukaali, n'ogula kasukaali n'okamutwalira, ekiyingira mu taati lwalidaini, ogondedde abazadde. Ne waliwo kubanga omuzadde omulowooleza nga tannaba na kutuma, n'omanya nti kano kandisanyusa mukadde wange, kano kandisanyusa maama wange, kano kajja kukola bwe kati ng'alabirawo ebirungi obimutuusaako. Nga tamaze na kulagira, tamaze na kutuma. Ekiyingira mu birri lwalidaini, okuyisa obulungi abazadde. Kino kye kisinga ku ddaala okusinga kulya taatu lwalidaini. Newankubadde nga abasinga obungi tutambulira nnyo mu mbeera ya taatu lwalidaini. Amma birru lwalidaini fahadhihi martaba, eryo ddaala ddene nnyo, batono nnyo abalituukako. Kujjako Allah subhanahu wata'ala baabaasaasa. Naba kityo nti buli lw'okola birri, okuyisa obulungi abazadde, Allah subhanahu wata'ala la yajma' ashaqaa, tasobola kukwata kubanga oli mu bulamu obubi n'abugatta n'embeera ey'okubanga oyisa bulungi bazadde bo. Naba kityo enkolagana ennungi buli lwebanga nnungi wakati wo n'abazadde bo, Allah subhanahu wata'ala akuwa kibayita alhayatu saida, abajja kuwa obulamu obulungi. Kubanga buli lw'omukolera ekirungi, wallahi yad'u lak, akusabira birungi, akusabira obulamu obulungi, akusabira Allah okubanga akwongera ebyo tusuubira mu muzadde, okubanga abikusabira ng'omuyisiza bulungi. Bwabanga Allah subhanahu wata'ala yamujjulula, tekiggaana kubanga oyongera omuyisa obulungi. Nga basahaba bannabi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam abaamutuuka namugamba nti, ya Rasulallah, owange ku mbaka wa Allah, bakadde bange banva ku maaso, hal baqiya min birri lwalidayya shay, nkyalina wakakisa akayisa obulungi abazadde bange? Nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam namugamba, mukisa weguli, bange oyisa bulungi mikwano gye, bange oyisa bulungi ab'enganda, bange obayisa bulungi, ojja kusigala ng'oyisa bulungi bazadde bo. Ensonga ey'okubiri, muzimu ku nsonga, singa oba ogyekutteko nnyo, Allah subhanahu wata'ala era naawe akuwa obulamu nga bulungi. Ensonga eno ey'okubiri ye muntu okubanga yeekutte ku Qur'aanul Karim, osemberedde ebigambo bya Allah subhanahu wata'ala. Buli lw'obanga oli kumpi nnyo ne Qur'an, oli kumpi nnyo n'ekitabo kya Allah subhanahu wata'ala, Allah tabaraka wata'ala agenda kubanga akuwa obulamu obulungi. Buli lw'esamba ebigambo bya Allah subhanahu wata'ala, oba ojja kufuna okukaluubirizibwa mu bulamu, obujja kufuna okukaluubirizibwa mu bulamu buno obw'edduniya. Bw'okaluubirizibwa mu buno, oba olyawo ne ku akhira oyinza okukaluubirizibwa. Lidhalika tugamba nti ekintu ekisinga okuba ekirungi eri obulamu bw'omusiraamu kwe kubanga osemberera ekitabo kya Allah subhanahu wata'ala. Nannabi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam bw'akitulambikira era nga bw'akitulaga, ti omuntu asinga okuba omulungi, omuntu asinga okuba ow'ebbeeyi mu maaso ga Allah subhanahu wata'ala, man ta'allama alquran, ye muntu eyeeyigiriza Qur'an, wa'allama, naamanga Qur'an atwala obuvunaanyizibwa okugisomesa abalala. Kati bw'obanga oli mulungi mu maaso ga Allah, butya ati Allah banaakuwa obulamu obubiri. Taha ma anzalna alayka alquran litashqa, Allah subhanahu wata'ala alaga nabi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, te Qur'ani tetwagikussaako okubanga ogenda kutambulira mu bulamu obuzibu. Allah yamussiza Qur'ani nga mwalina okujja obulamu obulungi, obulamu obujjudde emirembe obutebenkevu mu mitima gwe sallallahu alaihi wasallam. Nabakitabaganda bange abakkiriza,
tugenda kubanga tuyingira mu mwezi ogw'ekitiibwa inshaallahu taala, tusaba Allah tutuuseyo nga tuli balamu, ate era tuwa obusobozi okubanga tutuukiriza emirimu emirungi mu mwezi ogw'ekitiibwa. Kano kaseera kakubanga twezza obujja eri ekitabo kya Allah subhanahu wataala, okubanga tukitunulamu essaawa yonna, tuleme kuba bagayaavu eri Quran. Kiba kya nnaku nnyo okubanga Allah subhanahu wataala akuwangaazizza mu dduniya, emyaka gyonna gyakuwangaazizza, naye nga wallahi tosobola kulaba Quran. Kyentegeeza n'okulaba Quran nga tosobola kutunula kumanya nti eno bagiyita alif, eno bagiyita ba, nsobola okugatta ekigambo kino nenfunamu ekigambo ekijjudde. Allah yakugamba nti walaqad yassarna alqurana lidhikir, Quran nagigonze. Allah yafuula Qurani nga nyangu nnyo, onajja mu maaso ga Allah n'omugamba nti ekitabo kyo kyali kizibu. Najjako kakasizza nti ekitabo kye kyangu nnyo. Lidhalika akhi muslim, muganda wange kwakuliriza, twala obuvunanyizibwa okulaba nga Qurani ogiwa obudde. Sijja kugamba gifissizeewo obudde, wabula giwa obudde. Bona b'ogiwadde obudde, bona b'ogisemberedde, ni Allah subhanahu wataala ajja kukoseza baraka munyo. Allah subhanahu wataala ajja kuba akoseza baraka mu bibyo. Sawo programu ey'okubanga ekitabo kya Allah mu nnaku lwonna kirinamu obudde, wakhasatanga tugenda okuyingira mu mwezi ogwa Ramadan ogumanyikiddwa nga shahrul Quran, mwezi gwakubanga abantu bajjumbira okusoma Quran. Naam, myezi emirala bagisoma, naye ate mu Quran mu mwezi ogwa Ramadan olina okulaba nga oyongeramu amaanyi ag'enjawulo, osobole okubanga okuŋŋaanya ku birungi, ku mbeera empitirivu ennyo Allah subhanahu wataala z'yasaba mu Quran. Ensonga eyokusatu, mu nsonga z'oteekeddwa okubanga wettanira nnyo, nsonga nnyangu nnyo naye ng'ateeka luba ebiseera ebyo, al-ihtimamu bidduaa. Musiraamu buli w'oba oli wonna, banga wettanira ekigambo okusaba Allah. Allah subhanahu wataala ayagala okubanga awulira obwetaavu bwo ng'obwanjula mu maaso, nga gwe kennyini weeyanjulira ebizibu byo mu maaso ge. Oloope ennaku yo, oloope ebizibu bye byonna ng'obiroopa wa Allah, nga bola abannabbi wa Allah subhanahu wataala baaloopanga ebizibu byabwe ennaku yaabwe gye bayitamu nga babiroopa eri Allah subhanahu wataala. Innama ashku bathi wa huzni ila Allah, oyo nabbi wa Allah Yaquub alayhi ssalaam ebizibu ye byonna ennaku ye amaziga ge gonna byonna abiroopa wa Allah subhanahu wataala. Wettanira ekigambo dduaa. Omubaka sallallahu alayhi wasallam yatugamba nti man lam yas'alillah yaghdabu alayhi, bw'ogaana okusaba Allah, Allah akusunguwalira, Allah akusunguwalira bw'ogaana okubanga omusaba. Abasinga obungi tusaba Allah subhanahu wataala ng'omaze kulaba ng'oli mukanyigo, omaze kulaba ng'oli mubizibu yamaanyi nnyo, n'olyoka ojjukira Allah subhanahu wataala. Tuleme kujjukira Allah mu biseera bya buzibu, tuleme kujjukira Allah okumusaba nga tumusabira mu biseera bya buzibu byokka. Ta'arafu ila Allahi fi rakha, banga weemanyisa eri Allah mu biseera bye by'emirembe, eddoboozi lyo libenga limanyikiddwa ewa Allah mu biseera eby'essanyu, Allah ajja kukumanya mu biseera eby'obuzibu. Bameka olwaliro abawanika emikono, ne twegayirira Allah ne tumusaba n'okulukusa n'amaziga kubanga oli mu kizibu kikutte.
nakubuuza nti alana nti wakajjukira olwokuba oli mumbeera nzi bwojjukidde kati okunsaba bwobeera mumbeera yo ya bulijjo tolina kizibu kyonna tojjukira nakuba nti osabaku allah nonga nti ya allah obulamu bwaffe bwonna bwetagisa okubanga tutambulira mu dua tutambulira mu kusaba allah subhanahu wataala yensonga lwaki ojja kutunuulira nti omubaka muhammadi sallallahu alaihi wasallam teri mbeera mu mbeera musiraamu zatambuliramu okujjako ngaayina eddwa gyakuyigiriza buli mbeera yonna oyagala kulya oyagala kunywa oyagala kutambula kuva waka oyagala kwebaka oyagala kukolaki buli mbeera yonna nabbi sallallahu alaihi wasallam yatwala obuvunanyiza okulaba nga gitusomesa omwe muli alhayaatu saida okwekwataku allah essaawa yonna okumusaba obudde bwonna mwe muli obulamu obulungi ewekyo baganda bange abakkiriza tubenga tuttanira nnyo okusaba allah subhanahu wataala mu nsaba eyatusomesebwa nabbi waffe muhammadi sallallahu alaihi wasallam tujja kubanga tufuna obulamu obulungi tujja kubanga allah subhanahu wataala atuwa ebisinga okuba ebirungi أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو الغفور الرحيم الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد جيبوا من الله سبحانه وتعالى جاتكم بالاسلام يمين مجنو سينغوا وجي كنتكم يا الله قتاسوا غلام ومزيد الله سبحانه وتعالى قتاس امبيرا استيرو مزيد وانا مولا موفي nebwabanga aleesa ekigezo allah subhanahu wataala oba osobola bulungi nnyo okukiyitamu ensonga gye tujja okusembera nayo insha allahu taala yensonga buli asituka okujja wano gyatukubiriza inna allaha azza wajal la yajmau shaqa maa ttaqwa allah tasobola kukwata obulamu obubi n'abussa ku muntu alina ttakuwa allah subhanahu wataala omuntu bwabanga alina ttakuwa alina okutya allah subhanahu wataala allah subhanahu wataala la yajmau maahu shaqa allah subhanahu wataala agamba nti fa anzartukum naaran talaqa la yasnaaha illa lashqa allah subhanahu wataala ategeeza mu quran nti atwekesa okubanga tugenda okubanga tuyingira omuliro omuliro ogwo tegujja kuyingirwa illa al ashqa okujjako omuntu oyo eyali omubi ennyo eyali nga mu mutima gwe taliimu kutya allah la yasulaha illa al ashqa naye omuntu yali alina mu mutima gw'okutya allah subhanahu wataala alina khashya okutya allah subhanahu wataala omuntu ono allah subhanahu wataala tasobola kubanga kwobulamu obuzibu nekyetuyita takwa nekyetuyita takwa kwe kubanga wesonyiwa era nga wensamba ebintu byonna allah byakugaana takwa yekulagira okubanga otya buli kintu kyonna allah kyeyakuganda buli lwobanga osemberera ebintu allah byeyakugaana takwa eba ekendedde oba tolina takwa oba buli lwobikola nga nabbi muhammadi sallallahu alaihi wasallam ategeeza ebintu allah byeyatugaana fenna abasinga obungi tubimanyi
batono nnyo bojja okusanga nga tebamanyi bintu Allah bye yabagambye. Alhalalu bayyin walharamu bayyin, ebiri halali bimanyikiddwa n'ebiri haramu bimanyikiddwa. Bwowulira n'ekintu nga Allah akikuganya aba n'ensonga lwaki akikuganya, kiba n'ebizibu byakyo nga bingi nnyo. Niyo olw'okuba nti obaoliawo okulengera kwaffe tulengerera kumpi, oyinza okusalawo okgenda na kino ekyokumpi ne weerabira ennaku gy'ogenda okufuna n'ebizibu by'ogenda okifuna. Y'ensonga lwaki nti mu buli kintu kyonna, buli mulimu gwonna gwe tukola mu busiraamu, Allah atunoonya mu kigambo kiri kimu ttakwa. Buli kyonna kye tukola mu busiraamu, Allah atunoonyamu ttakwa. Bw'otunuulira ibadaati zonna zaatunyonnyola, kusiiba, hijja, sala, byonna Allah atunoonyamu kimu, bakiyita ttakwa. Kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ekigendererwa ttakwa. La yanalu Allahu luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu ttakwa minkum, ebisolo bino bye musala, Allah teyeetaaga musaayi, teyeetaaga nnyama, wabula kyabanoonyamu ttakwa. Buli lw'oba n'ettakuwa, Allah subhanahu wa ta'ala bingi byakutaasa. Bwe yali ayogera ku bahijja, Allah subhanahu wa ta'ala yabaga nti watazawwadu fa inna khayra zaadi ttakuwa, bwabagenda mu hijja mwesibirire entanda, naye entanda esinga okuba ennungi mu byonna yattakuwa. Nabwe kityo nti emirimu gyonna gye tukola mu busiraamu, tutunuulirenga nnyo ekigambo ttakwa. Otaddemu ttakwa, otaddemu okutya Allah mulimu gw'okola. Bwobanga okutaddemu okutya Allah subhanahu wa ta'ala, kiba kitegeeza nti Allah subhanahu wa ta'ala omulondoola mu bikolwa byo, mu mirimu gyo gyonna gy'okola. Allah subhanahu wa ta'ala bwobanga bw'oto bw'otambuza obulamu bwo, Allah subhanahu wa ta'ala ajja kubanga akuwa obulamu obulungi. Wewale byonna ebinyiiza Allah subhanahu wa ta'ala. Katukomekkereza ebigambo byaffe baganda baffe abakkiriza. Tunaatera okumaliriza omwezi gwa Sha'ban, waka twayingidde, twasusse mu makkati gaagwo oba tunaatera okusuka mu makkati gaagwo leero 15, kiba kitegeeza nti tubuzaayo ennaku mbale tubenga tweteekateeka, tubenga tweteekateeka mu nneeteekateeka ennungi, nga tumanya biki ebigenda otunyagako empeera zaffe. Buli ky'olaba kyonna nga kigenda kunyagako empeera mu kisiibo, wandibadde okizza wali wabulani. Waliwo ebigendo ebitumalako empeera nga wallahi osiiba ekisiibo n'okivaamu nga tofunye empeera wa Allah, okuggyako kubanga olumiddwa enjala n'ennyota naye nga Allah takusasudde empeera. Bingi nnyo naddala ku mulembe guno gwe tuwangaalirako. La hawla wala quwwata illa billah, nga bisaanyaawo empeera zaffe zonna nga batuzikoze. Lidhalika tubagamba ganda bange abakkiriza, tubenga tweteekateeka tumanye biki ebiyinza okukendeeza empeera zaffe, biki ebiyinza otuyambako mu kwongera ku bungi bw'empeera ze tufuna mwezi ogwa Ramadhan. Tufeeyo nnyo okusoma ahkamu, tusome amateeka agakwatagana n'omusibi. Omusibi aba atya? Tutawaanye baimaamu, tutawaanye basseeka baffe, tubabuuze omusibi yandibadde biki byateekeddwa okuba nga agoberera, biki byatateekeddwa okuba nga agoberera, biki ebiyinza okukendeeza empeera, biki ebiyinza okwongera ku mpeera zaffe. Tubenga tubuuza abakulembeze baffe, bayimamu baffe. Allah atukubiriza nnyo okubuuza. Jokoma okubuuza ebibuuzo ebikuyamba kinene nnyo mu kulongoosa ibada yo. Bonna baba tobuuzizza
tobakoko ni nyoku jako moyo inna allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima qulu nabiy sallallahu alayhi wa sallam alayhi salatu wa rahmatu sallallahu alayhi wa sallam اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والائمه المهديين خصوصا منهم ابو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابه وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا اكرم الاكرمين اللهم انزل الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم ات نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها مولاها ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قره اعين واجعلنا للمتقين اماما ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار واقم الصلاه Allah'a emanet olun.